So awo bovira okwawukagana ne DJ Waswa. Nagamba siriddayo ate nga njogera ku kamera siriddayo kukolagana na musajja oyo. Zaka mpulira njogera ebintu ebyo kubanga ebimu kati breaking DJ Ram. So ensonga lwaki DJ Ram yayawuka oba takwatagana DJ Waswa pena tusajiwulirira wano yali Shay. Simanyi tafagamba takwagalira ddala simanyi oba kyava nakyo awo wabatanjagala nange simwagala tukozitandiisa kitegeeza embiranye eriwe eva kwekyo kivu evaawo wennyini netaafu byagamba ndooza bitandikira obutakwagala awo wennyini kati wuliriza wayita eddakiika 3 ng'ajjangamba mwana abayimbi batandika okuyimba omanyi bakasitoma bange kakati omanyi nze wano ne muga Waswa kusala puresha bwetu we namugamba ne muga ekivulu kyange kivulu we kiggwa njijako laptop yange ngamba omwana ababadde ku mulyango jukira waliwo wa hoteli because balina coach owabala balina ko percentage yaabwe nga obyumanyire bibeera tugenda tusisinkana nabo n'akabokisi akalimu sente ne ticket ezisigadde ne ticket ezikoze ki ezikozesebwa okubala ticket bangamba tugende ki mu office mbana akatuula bwenti nganyaze DJ Waswa ne mukyala we ngakutte chupa ye eya Eniken Waswa n'atandika n'angamba kati gwe Ramu osubira nze bale yange Joseph nyina sente mbo abantu bazize ku Saturday because there was Shiba ne mugamba nze nina customer gwe nakubidde simu ne mugamba why togenda mu bale ya Waswa ku Saturday we batandika ebyo Waswa sebo n'angamba munyiza nokukuba echupa eya Eniken yali ayibisere ng'anyo omwenge ne mugamba Waswa face yino gikube na nembozi gyonyumya waliwo omuntu enagimanyiko bantu bangi abasinga bagimanyi lwakwanze nagana kugenda mu kamera kwogera because safa agimanyi buli kimu bakimanyi. Vibes UG, your #1 entertainment channel in DXB tukomyewo like we promised you eno ye party 2 ya DJ Ram olugendere epate yasooka ebaddemo of olugendere okutuka wali so many controversies between DJ Ram and DJ Waswa. So I think this is the part buli omu gyalindidde okulaba. We are powered by Speed Express Tours and Travel for all your visa tickets and tourism around Dubai. DJ Ram brand ambassador wa Bazooka and ndoza keko kunywa kemulaba ketuyina. Right now Bazooka it's an energy drink. Kalungi kalimo like Red Bull. The only difference kanote kaleta heartburn like any other energy drink atechala kano kali a bit sweet. So muketanire omuchala katunda mwana waffe weka mna Uganda ya quarter contract. So every time you sip on Bazooka just know you're supporting one of our own. Alibabu Suma big up on yourself. So DJ Ram ndoza yene episode buli omuja alinde wakati wano tutandise enkokola zo industry nensonga lwaki tafagamba takwagalira talikodagana nawe wabadde otugamba kakati omwami oyo batanjagala. What happened ku Shay je mwategeka ekivulu ekyo tukiranga kyali kiwezezza ndoza wiki nga 3 mu bantu omukulu DJ Waswa n'ateekayo Ready and Wizo ng'ennaku z'omwezi 3 njagala owulire bulungi tulanga Shiba omeka Shiba wali omulanga ng'ennaku z'omwezi 10 lunaku lwa Sunday 14 Valentine ekyo kivulu muntu osogenda ku page yange ne poster zikyaliyo sho yali ya Sunday sheyo nga nanze Shiba nanze MC Kapale kuliko ne Kabako Rodeni Y 2017 Valentine's Day 14 fik tuba tuli mukulanga nali sibirabye na biraba chali wa fona ya Fakiki omugenzi rest in peace Kiki yankubira simu nangamba gweno DJ wedde ne mugamba ate kiki nangamba omusa batu bwayogera Kiki bwe yali ayogera nangamba omusajja atakutaddeko Ready and Wizo kunake ezisooka kati nga anziji bakuyita kujijika yanjijika Ready and Wizo nga 3 whereby abantu bajja mu 14 sente ziba tewali kyokka nga nze mbadde nanga tewali we yali alanga yenna
Okay, mu interview ya DJ Waswa agamba yategekanga abayimbi n'omuteekangako night oba black and white nga ya free entry. Kino kitandikira wuwe. Tugenda kutuukayo. Okay. DJ Waswa kino nkyogera ndi mu kamera. Ku show yange gye nasooka okutegeka. Eya Shiba. MC Kapale ne Rodney Y. Nanga 14th February Sunday. That is eyo show oji planninga oline tafu ne Santo n'omugaga gwe baleeta then eri balanze. Already nali planning show yange. Bana abaana tafu ne Santo we bankubye simu nga baagala okummeetinga. Bajja buzi n'omugagga kati omugagga ngamba ayagala kujoininga industry ku market y'abana Uganda. Okay. Ne mugamba engeri gy'oyinza okupenetratinga mu wano ng'otegeka oba bivvulu. Ne mugamba kati nze nina omuyimbi ali mu pipeline gwengenda okuleeta. N'agula idea yange ne mubbira ku muyimbi ne mubuulira. Kasena mugamba omuyimbi n'agamba oyo ki mwendi. Let's do partnership. We bajja ku board like ne ngamba okay, David yazze ne mugamba tugenda kukola amaze okutegeka mu muyimbi biki. Tulanze omuyimbi mu naku wiki 3 omusajja anjigise bakuyita kujijika. N'amanya ogenda kukola 14 kati 3 omuntu waba agenda kujja mu muyimbi mu Ready and Weasel is a big brand. It's a big brand by then. Okitegeera bayimbi b'amaanyi be baaliko okitegeera n'akujijika Ready and Weasel kati gwe ku Shiba ate jukira management zaali zikoze eki zaali zirimu obukubagana yes management ya Shiba erimu tekwatagana yaki ne ya Good Life okitegeera kati nga kiringa kukontana kati mba ndi awo era bwe nabiraba bwe biti nagambirawo omugenzi Kiki nemuga Kiki mpereza ku post eyo Kiki nampereza poster walayi ng'omusajja ataddeyo Ready and Weasel nga 3 February mu kilabu awo wenyini tuli ku hotel eji kubanga nze nali ku Zefa Waswa n'aveji yali akolera najja mweyo kilabu ya wansi yali akolerawo okodda n'akomawo n'atandika okubanga akolera kati nga olunali ku bala hoteli yemu nakuzezaawukana kati nga abantu bawano nga bw'amanyi tebasobola kujja ku hoteli mirundi ebiri babaddewo ate Saturday ate bakomawo Sunday kwegamba business yange nange yafa we yajja because luli nali manyi ng'ali Satwa ali Dubai eri eside eri ng'abantu basobola kugenda eri kati Sunday ne baga katugenda kuwewa tugenda ku Zefa wekito naye kati tebasobola kujja Saturday kati nze we yajja wansi business yange ne yeesala okitegeera babaddewo jjo ate ne leero bakomewo ekibanga era management yangamba ne bangamba but yesterday Saturday too much Ugandan come too much they go basement ne mbagamba munanga anti dijoli aludde wano already alina following so abantu babazze kulaba ye ngamba naye kakati ate kikutidde mu business nga gwe kubanga Sunday yaffe tubadde tugikoze ki tugitwaliriza era Sunday yange yeesalamu because ye nga azze ku kifo nengamba tewali kyakola because soso ategerera muntu muganda nti tugenda kusaba eyo bbaala siina buyinza okitegeera naye nze kyemmanyi professionally oba oli mu industry kiringa Zaaka kati nze nneno bbaala siriki Kim oba gwe Zaaka nojja wali waliwo ebbaala endala nawe n'osabaawo nga mwena tulina concept yemu same market same customers okiwulira nali ku Zefa eri ku ground floor DJ Waswa n'akomawo kubanga club ya wansi aleka mu yatandikira okitegeera n'akomawo n'agisaba naye ng'olwedde nze wendi ku Zefa nekibanga nti akuwawo Saturday atandisewo Saturday ate nze mbeerawo buli lwa Sunday bakasitoma be bamu okitegeera buli lunaku abajja ku Saturday ate nange benjagala bakomewo ku Sunday kati tekibanga omuntu tayinza kuvuga ntya ajja ku kifo kyekimu ekyo business yeesala kati mbadde nkugamba ali ku kivvulu ekivvulu tukiranga omusajja weyanjijika nenkwata posta nenjiweereza oli gayi wange patana wange nemukubira David nemugamba waayo omusajja alaba kyakoze David nangamba ate omusajja atwagaza ki nemugamba waayo kakati ali ne basanto yes nangamba kankubire bano baki bano abaana ba Good Life nemuga yogera nabo kubanga kati bali abayimbi bibaleeta ate bayimbi baabwe yes kakati tugenda kikola tutyo olwedde bali mu kulanga Shiba ate kati oli aleese bayimbi baabwe bali balinga bataata baabwe kitegeeza ne babanga omusajja nangamba omanyi
ambakubira agenda okubakubira ne bajja ku bbaala twafuna meeting ne bagamba waswandoza mulaba ebintu bennyini ne bagamba mulaba DJ oyo kakati ayagadde kuteekawo mbiranye biki kakati naye ffe tetugenda okukola bali good life yeah? We are part of it yes. Okitegeera tetulina ngeri gye tuyinza gana mu kukola ki ku supportinga naye tugenda kuba tulanga Shiba but good life nga boy banabazze we have to of course waba ino kubayo okubakima something because be bali bambala t-shirt zaabwe wano embiranye etandika bwetyo ne ngamba kati enkokola zifuuse enkokolo lwasooka muntu kujja ku hoteli kwenkolera market yange ne yesala eya Sunday enkokolo ekubiri netadde ekivulunga kyange anjigisa omuyimbi ne ngamba nembeera ize kati maka gunde mugamba kati netwogera muri bakasumuyimbi atenga one of your promoters ate ya promoting olio muyimbi kwali yes of course kati conflict of interest kati gai nangamba oyo David nangamba Ramo maiche tugenda okukola fe tusigale nga tulanga ndongo kati abo bano bakiki nentandika okwebuuza ku bantu bawana baludde mbagane kati nkole ki omusajja mukolere ki ne bangamba ate kati goyinza okujja yendongo kati abala bangamba wayi baledi anduizo wadde bamaanyi naye Shiba essaawa zino ayina endongo Shiba ayina endongo abakazi baagala Shiba biki tojjaayo ndongo nange nengumira kuki kuba muwagizi bafanizi bangambye ekoze eki endongo ekole endongo esigaleyo ne tulanga ndongo tulanze endongo nengamba tuwali kyakwa ennaku z'omwezi zituukanga 2 good life bali banokolanga 3 tulinze ba good life ate radio yajja oba visa ya radio yajja yeyo show oba mwabiwulirako oba guwaliwo yeyo show radio according ku sources zavaayo teyafuna visa bwafuna visa ya Wizo ne ya Chaga by that time eya radio mu visa teyakola ki teyajja ne bagezaako okukola kyonna ekisoboka je shebereyo that third shone takusobola kukola ki kubanga nalaba kiwandiiko kyafuluma enkeera we are sorry apologizing biki okitegeera kati era kiki nankubira nangamba Ram ate kati okubye munda kakati ate radio and Wizo abantu tebazze kati mwaba Shiba mugenda kuliisa buti nengamba kati patana wange nangamba kati ekirabo ekiriwo abantu bagenda fe tugenda okuba n'abantu 14 abantu balina okujja kuba kati abali bakusazeeko boogera ki bali tuli nabo kubanga ono gayi be bamuleta bakyaliwo abo kitegeera buli kugambe buli tuba mu meeting nga tubeera nabo buli ku Sunday bajja mu bbaala babeera nabo mbeera naye nabo okitegeera nga bali nange munaye ennaku z'omwezi nga tezituuka ziba ebeebula wiki ng'emu eno show we yagaana twatulinawo ennaku 11 neŋŋamba naye nkoze nti kati waliwo abakyala baali bambuukinzeeko baali baabu mbayita baali baabu babuukinze emmeeza obankuŋŋamba Ramu nedda ate kati yakyo ekifo kyo kitono naye kati tugenda kukola tutya jjukira bbala eri kituufu yali ntono nga VIP table zokka tezisukka 5 wali maaso tewali stage omuyimbi nga bambuuza naye kati agenda yimbirawa ye kakati agenda kukola ki ye tugenda kutuulawa kati nange nekiraba ne bangamba ngomanya abantu bagenda okulaba Shiba abantu bagenda kubeera bangi ogenda tuteekawa kati omutima nengamba nkoze ntya kati jjukira kirabu DJ Waswa mwakolera ebiseera nga bagiyita Amnesia eyo ya wansi mu ground nga tekola Sunday bakoma kukola Saturday DJ Waswa lwakola Sunday ngebeera nzigale kati omutima ne gungamba naye lwaki sigenda nendaba abasajja bano najja Friday zaka bino benjogera ndi ku kamera so basowana okubuuza manager w'ekyo ekifo you guys nagenda ku Friday ne mulaba mweye bbaala nenjogera naye nemuganze DJ Ram nkolako nangamba kali akabala kali waggulu wali nti kukola you work on Sunday told me you work on Sunday nangamba yeah I have one DJ Ugandan DJ here called DJ Waswa you know him nemugamba yeah you know him is my brother ate is my obit wasome nangamba that is good if you know him no problem we nangamba being is a Sunday ate tukola yeah bring the show omugagga nyini bala oba manager we bala muyitiramu idea yange mugamba nti nze nga bwe nina akabaala akatono ate omuyimbi gwendeta w'amaanyi bali abantu basatu mbadde nsaba nkozesa ekifo kyo ku Sunday bingi nti oba muggale because Sunday kuva dda DJ Waswa akuba Abu Dhabi
nga bwe yakubanga Dubai Saturday Sunday nga agenda wa Abu Dhabi yakakafu bakayitanga kasepiki kati omusajja manager idea ajagala angamba no problem kati nze nanze Ramu kye nakola okimanyi omusajja we yakkiriza ningamba naye kati nkyuse ntya poster nga kirabu erimu DJ Waswa akere okulaba poster esoma omuyimbi wange mutadde mu Amunisia nga simugambyeko ningamba nedda olina mulaba Friday nakkiriza nemugamba nja kuddira nengamba kati nga sina confirminga na musajja ono kanyonye DJ Waswa njogereko naye okumumanyisa DJ Waswa bali bakuba mu night omwo buli lwakubiri nga bakuba bagiyitanga oba R&B something nga waliwo Abafilipino be yali akuba nabo ngenda okujja mu bbaala ekiro Tuesday namusanga yakuba nemubonga kawo nangamba blood storage nemugamba nina kinjagala okugana naye kankulinda okole ki omale kubanga najja nga munana kitundu kati nga manyi mwenda agenda kuba amaze kati mwenda azingako endongo angamba ajangu ngenda mu DJ's box angamba Ramu storage mugamba tewali angamba nemugamba nekindeese nemugamba omanyi Shiba engeri gyaliyo Sunday ate kirabu yamwe temukola nalowoozezaamu nteekte Shiba wa mwene bbaala yamwe yawansi kuba yo nnene guni ngamba Waswa bino byebigambo byange Ramu ekyo kirungi nnyo kubanga nange nakiraba endaba bbaala yo ntono ate Shiba aba yaliko kati saawa zino biki akiryoke kati aba ayogera ne manager nga ayasala aka manager namuyita naye nga manager nali namulabye Friday amuyita amunnyonnyola amugamba manager this is my brother is my OB is a DJ he works here nagamba okay manager yefuula alindo atayina ndabako wabula alindo awuliriza ono byamunnyonnyola namugamba he has a business the artist is big what he wants to use this place on Sunday and being we don't work on Sunday namugamba no problem let's go in the office netukwata inze manager DJ Waswa ne mukyala we bayita Nancy netugenda mu ki mu office gye nalimu ku Friday kakati ekyantwala okugenda ne Waswa nga saagala alabe poster agambe ye kano kaba kamanyiiro naye nga olunaku takola kuba nze nali kimanyi Sunday club ebanzigala musajja ne munnyonnyola biki bikigayi nagamba no problem we shall support you netukkiriziganya ne mugamba tulina kati enkya tukole ki tukole contract then I sign you sign gayi nagamba no problem ngenda gikola ojo signing eto otandike ne mugamba because naku ziwedde njagala kyusa poster nagamba no problem nkwate kubo kati awo wennyini nga tukyatudde mpulira Waswa ayogera n'omusajja ono ku bya Red and Weasel jukira show yali ekoze eri cancelled okitegeera kitegeeza show ebeera cancelled muba muluzinzemu akasente okitegeera aboogera osimanya amugamba abasajja beetaaga ssente kati nga agamba ono manager we osimanya these guys they need money what kati kyesaategeera oba yali agamba ssente ono nga yalina zimu oba wekifo yalina okuwa Waswa ssente aziweereze ba Red and Weasel saategeera waawo naye nga history yali bwetyo naye nga bino nze tebinkwatako nenfuluma nenkola ki nengende ewange mba naakatuuka ewange esimu eyankubibwa yaani DJ Waswa DJ Ramu ampereza email yo ngamba email ngamba waya like akyali nani n'oli manager w'ekifo nenkwata email nenjimweza ku WhatsApp tewayita ddakiika 5 nangamba kebera email yo usindikidde contract wano obuzibu bwe Dubai wano njagala abantu be Dubai muwulire bulungi awantu wano contract ngegamba Swero Entertainment okay ngamba Swero Entertainment ejirawa omusajja nalogedde na Amunisia ngebbaala ate ku Sunday banzigale Swero Entertainment ekola Saturday nze show yange yaddi ya Sunday ono mukulu abeera wa Abu Dhabi nemugamba nabisomamu awo nga biraga Swero Entertainment erina okutwala 5% Waswa nga gyayagala ku show etali ye gyatatadde muwadde dira mwegi olwoko night club ebanzigale angamba ebbaala egambi owa hoteli bano ababbaala baagala 20% ku mulyango then Swero Entertainment erina okutwala 5% ze 25% ezirina okuva wa ku mulyango
ne mugamba lindako nenziri mukubira direct ne mugamba waswa maybe mukitegedde bubi olunaku lwenjogerako lwa Sunday eyo kilabu ya mwebera nzigali ate si Saturday sagala kola ku lunaku lwo nagamba no tewali muntu bwatyo nga wangamba bino bigambo byenjogera nansi asobola okunjulira waswa yangamba teri DJ asobola kukolera mweno bbala nga muddugavu nga takoledde underswero ne mugamba waswa kati singa abadde mu Philippine najja n'asaba night ya Sunday era naye alikoledde ku swero nangamba no nze nina contract neki nene bbala ne mugamba oyina contract but your contract is for Saturday because other nights bbala mwalimu Arabic mulimu bayindi bicho kitegera night zalinga zanjawulo yenga ayinamu night eji ya Saturday ne mugamba waswa tekisoboka ne mugamba sisobola kukolera ku contract ya swero ne mugamba nkuwata 5% otaddemu ki mu kivulu kiki kyotaddemu nkuwe 5%. Nti no ne mugamba waswa tubireke kansigale wa kansigeze mu kafo kange kati nenkubira omugagga emisana omugagga okyali nabo ndi nabo ebyo byonna byenkugamba nakubirani oli gayi bonna nitubyogeramu nabagamba tekisoboka biki byo kitegeera ne bangamba omusajja nga mubi omusajja biki okitegeera omugagga mukubira manager w'ebbala angamba how waswa send you contract no ne mugamba nedda kati nze nsazeewo tubireke Sunday being nti mubagale mubugalirewo ddala nze kankolere mu kafo kange akatono gaya ddamu ankubira olw'eggulu nyini bbala angamba DJ Ram I've talked to DJ Waswa we solved the issue now you come to my office you sign the contract with me as a club because it's not DJ's Waswa's whatever it's not a Saturday ne mugambe kintu kyembadde njagala nentangenda ku bbala ntuka ku bbala contract nga bagikoze amnesia between amnesia and DJ Ram netusayininga 20% zezirina okukola okuva ku mulyango contract njifuna basayiningako kopi basigazako kopi ntambula ngenda nkubira patana wange mugamba contract njifunye kankyuse posta tugenda kukolera wansi ekirungi kya hoteli yemu abantu tujja teekawo abaana babiri wali bakasoma ababa bajja ku zefa babakirize wansi wa babagaye ekivulu kiri mu basement kyali kyangu kyakulanga nga nkubira bakasoma but before that olugambo lwayitingana kati wano babi wayingiriramu babi otandika nekolerawo no nsanga babi mukayembe wa mamalulu babi alokiiso oyo gwe mulaba nali nva mu toilet bwenti tusisinkana naye yali agenda mu toilet mu bathroom angamba DJ Ram how are you nangamba okimanyi our biggest competitor byebigambo byangamba by then muganda wa babi akola ne DJ Waswa yes ngera ne babi abera mu bbala yani amugamba angamba okimanyi our biggest competitor ne mugamba kiki otegeza nangamba you are DJ Waswa's biggest competitor nangamba I had rumors mbato yagala kukwata ekivulu kyo ekisooka ato kitwale mu abantu bajja kutegera nti gwo kikoze bajja kulowooza oli yategese lwaki tokoze ekivulu kyo ebigambo bya babi byebyo ampa amageza ngamba Ram tokwata kivulu kyo kitwala wansi eri okitegeera tokolera mu bbala eri wansi because onaakolera abantu bajja kumanya nti gwe wategese ekivulu being nti otandise branding yo okola Sunday n'ekivulu kiriyo Sunday leka abantu oba kafo katono katya bantu beera nabaawo singa nawuliriza babi bino byonna tebyali waddewo nga babi mugamba naye bakasitoma nga ngamba leave alone customers customer will tell you anything naye kati nalina ku pressure y'abakazi abakyala baali babuukinze tiketi zaabwe baguze zi VIP okitegeera kuba show yali ya 15 ku 3 abantu batugamba 3 ogenda tutuuzaawa munnange babi saamuwuliriza kiyampa advice ngandeka ekivulu nga kigenda wansi mu basement post ekyuse ku Sunday lwennyini ekivulu lwe kiriyo bayimbi bazze nabasuza ku Cinemax zerinanye neyo Grand Excelsior just nga nkibaze omuyimbi afuluma bufulumi wali nakira mu basement n'ayimba omugagga nkubira nali ngenda ku bbala nyini bbala angamba what time you coming to the club nemugamba I'm on my way now coming because tulina okukola sound check neki n'abayimbi angamba kakati omanyi DJ Waswa atwagaliza bwati omugagga wangamba asazeewo n'obutagenda ku night ye eya Abu Dhabi Sunday asigale wano
ayambeko kubanga alina bakasitoma abasuubira bagenda okujja ate bagenda kunywa ne mugamba ze saagala I don't involve myself mu kikwatagana ku ggwe naani ne Wasu nze nakoze naawe ng'owebbaala kati ebyawasu byongamba zisi biri between you nze wemba njagala okuwa Wasu ssente nsobola omuwaayo nga kyali wange nga kivulu kikutte ne mugamba waayi kwatayo kakiika namunsawo gaga nangamba nti ambadde nkugambako bugambe nti ankubidde ngambe tagenda kugenda wa tagenda kugenda Abu Dhabi agenda kubeerawo kubanga waliwo bakasitoma basuubira abagenda okukola ki okujja namugamba ebyo byammwe saagala kukola ki kubiyingiramu vibes olunaku olwo olw'ekivulu kati olw'ekivulu lwennyini bingi nnyo byengenda okubuuza kati tutandise olunaku lw'ekivulu lutandika bakasitoma batandika okuyingira Wasu ankubira angamba DJ Ram nti storage nti ninayo abantu bange nganze benjagala nze mukyala wange manager wange biki ne mugamba Wasu sina buzibu oyagala ticket mmeka nangamba njagala ticket yes ku kivulu kya munne ekye Dubai namuwa ticket yes nya nze bivulu byonna nali simusabanga wadde ticket neji kuba nze najjanga nze kamuyamba saleetako omuntu nti owaayo ate ono oba okitegera nakwata ticket nya nenzimuwa ne ngamba omwana ku mulyango kwata ticket nya ziwe DJ Wasu anga akoze ki ngaze but ticket nya meaning ndiza abantu bana ye nga taliiko ye tali of course ayingira buyingizi ticket nya nzimuwa disketandise mulaba wali awo yeetaladde nadde eno nebuuza omusajja kati benkola ne banga omusajja yeetala kiki lwaki yagenza Abu Dhabi yeetaza adde nadde eno nkuba disco mulaba manager ajja ngamba ow'ekifo nti Ram nti hoteli emmanja 10,4 njagala osooka ompole ku ssente z'oku mulyango we tunaamala okutunda omwenge twe balancing nkudize ssente ezo kubanga bali aba hoteli mbasasula buli lunaku newe tumaliriza omwenge ngenda kuwa ssente ezo kati nali nkuba disco ne mugamba okay mpitira omwana wange ali ku mulyango omuwala omu namuyita ne ngamba omwana kwate 10,4 ziwe manager naye making sure abakuwa signing awo omwana azimuwa mba ndi awo disike ekutte olutalo nga luli ku mulyango abaana bajanga Wasu kyakola ku mulyango alesa abantu mukaaga ayagala bayingiza nti bali bakasitoma ba bulijjo wano bo bayingira banywa nnyo omwenge biki ngamba omusajja namuwadde abantu meka bana already ate n'omukaaga ayagala kuguyingizaawo omanyize Ram saagala nnyo kuyomba n'abantu zaaka kino kyenkugamba kyenakola ne bangamba akoze olutalo lw'amaanyi nnyo nti era bali bakasitoma ba big spenders tebasasula because bagenda kunywa omwenge mungi ebbaala efunemu jjukira wano bali ku contract yange nga bantaddeko nti wenna bampezezza bagwali gumu kitundu ogw'omwenge bagenda kumpa 15% something like that nengamba abaana mumanyi DJ Wasu akoze olutalo ku mulyango nti ayagala kuyingiza abantu be nti abantu kati omwana omunangamba nti tulabye oba bajjako ne ssente wali eri bikyo kitegeera nga obimanyi abaana buli muntu agamba kiki ne mbagamba okay oba abajjeko ssente oba tabajjeko bakasitoma be bajja wano buli lunaku oba bajja buli Saturday okwanguya omulimu mubaleke bakole ki baleke bayingire no problem ne bayingira saaka atakingako DJ Wasu amubuuza kiki oba kiki wayita eddakiika 3 ngajja ngamba mwana abayimbi batandika okuyimba omanyi bakasitoma bange kakati omanyi nze wano ne muga Wasu kusala pressure bwetu we namugamba ne muga ekivulu kyange the show is mine nze nakoze program ze manyi omuyimbi asooka jja sawa meka ku stage ne mugamba ngambo tandika omuyimbi nina abantu abanguzeeko ticket tebo zaabwe zizo tebannajja okitegera jjukira abantu ba VIP Dubai bajja leeti Tafu ne Santo baliwa we bali ne David wali okitegera because it was a team work ndi mukuba disco waite dakiikaga kapale ne kabako bajja mu DJ box manga Ram mwana wali okagaya katumanyira katusanze wali katugamba katulagira mpaka ntujje mbabuzani nti bamuyita DJ Wasu mbwatugamba tugende ku stage yatusasude yatulese ningamba ati Wasu yefudde ki aso sinajja n'agamba nze ne mugamba nze manyi program y'abayimbi sawa ze balina otandikirako
njagala owulira ebigambo bino ebintu byenjogera njagala ndi ku kamera. Kapala ngamba ffenno tumuvumye tetwagala tumanyira. Omanye Kapala ebintu bye. Nagamba atumanye si yatulese, simanyi agamba G-Club ye, simanyi biki, beba muli mu management ya wano, ne mugamba Kapala nze nakulese. Okimanyi nti ye. Wena kugamba nti kati ogenda ku performinga, jango performing. Wemba sinagamba. Nangamba waddamu okutumanyira tugenda mu kuba bukubi. Ne badde ebweru. Okitegeera? Nengamba nonno Club. Ole bikono embeera njirabe eriwo. Bire byasoose bya tiketi kakati biki? Mbande awo manager nakomawo. Ramu, omanyi nasasudde za kifo kakati omanyi wali ku tusoba balancing kati kwa abantu tubawadde omwenge tebanasasula. Mbadde njagala mpe 10 endala ezinnya ku mulyango nina bye ndino kusotinga. Namuwadde dennya angamba ndagira omwana ku mulyango amuwe 10 endala ezi nya kabere kanana. Owulira jigwenda kwesotinga nga ki ekivulu kiwedde nga bamaze okujjayo sente zaabwe z'omwenge then tukole kitu esotinge. Manyira musagala ntalo. Nengamba omwana mpitira omwana najja n'omwana ne mugamba manager muwe 10 endala nnya asayininge. Manager natwala 10 endala ezi ako kanana akajja ku mulyango. Ekivulu tukubye ekivulu kabakaze. Kapale yasooka nakola nga omumanyi yali yavudde ddako ddawa yaawo. Ye kyanze awo akoze. Mugamba Kapala omanyi vaawo Kapala kabakajje budde bugenze bantu lo baweze kabaka akuba shiba akuba bakuba ekivulu kiggwa successful. Yes. Tewali alwanye tewali akoze eki kati ekivulu we kiggwa njijako laptop yange ngamba omwana ababadde ku mulyango jukira waliwo wa hotel because baina coach owabbala baina ko percentage yaabwe nga obyumanyira ebibeera. Tugenda tusisinkana nabo n'akabokisi akalimu ssente ne tiketi ezisigaddewo n'ezitiketi ezikoze ki ezikozesebwa okubala tiketi. Bagamba tugende ki mu office. Kati waliwo omuwala bamuyita Bridget Samuels mukyala wa manager Samo Kasa manager wa King Saha yali wano by that time. Kati nga gwe natadde ku Shibo munkumira kwa Shiba ye muwala muki muwala. Kati nga mfunde ate ngoli omwana mukwano gwe mugamba Bridget Samuels omanyi kyobonkolera nyamba otwale Shiba mu room tomukiza kola kikuvaayo. Kati bana abalenzi nga obimanyi already nalina ko abaana ba timu benkola nabo babashiri bani bagaye babashiri mukole ki mu making sure Kapale ne gundi bali safe wa mu hotel room zaabwe because ezo hotel zerinanyo itabise mu kubona ogenda ali mu Citamax ngenda mukubala tubale sente mbana akatula bwenti nganyaze DJ Waswa ne mukyala we ngakutte chupa ye eya Eniken nembuuza manager tuze kubala sente oba muina meeting yamu nangamba no we are going to count balese sente bazitadde awo DJ Waswa atudde wano nansa ali wali nembabuuza ati bino ki Waswa n'atandika nangamba kati gwe Ramu osubira nze bale yange Joseph na sente mbo abantu bazize ku Saturday because there was Shiba nemugamba nze nina customer gwe nakubidde simu nemugamba why togenda mu bala ya Wasa ku Saturday because waliyo Shiba no I have to get money nemugamba ati nze nkuwa sente nze nkusasula nemugamba gwano mu show yange oyingirira muwa nembuuza omugagga nemugasebo muina contract tuina contract between bala nawe nemuga contract yange yingirira mu swerowa no kati mugaga atandika you know what DJ Waswa DJ Waswa nemmanya nti bano bagala kunvuga ki speed okay ngamba we batandika ebyo Waswa sebo nangamba munyiza nokukuba echupa eya Eniken yali ayibisere nga anyo omwenge nemuga Waswa face yino jikube yiyo nemugamba tosobola sisobola kuwa sente zensobola okuwa nsobola kuwa buwinganze kukivulu etwe balancing ekivulu nga kikoze kitegeeza embiranye eriwe eva kwekyo kivu evaawo wennyini netafu byagamba ndoza bitandikira obutakwala awo wennyini kati wuliriza okay jukira oli gayi patana wange yalina mundoze emirimu limu gyakola bwe yavanga awo ate afulumyemu awo biki kati nga yabiresenze emirwanning juka yita bitegera bulungi kati nga nange njagala malo kureceiving sente muyite tutuule ku mmeeza walese mmeka biki tuwe balancing ngaffe mba ndi awo
babaze magama tubale sente twabala tiketi zokka sente tebanagulawo ka box tubaze tiketi nga shoyo nevudemu emitwalo 3.8 batuteka akanano already oli yakayina kati nga wano mwino kubanga mu ka box mulimu emitwalo esatu mazo tegeera ekyo nti kati emitwalo 3.8 gyekoze ki gyegikolebwa ku mulyango nti yeye mba ndi awo essimu ingevuga ani ankubira awo wennyini wentudde Jeff Chiwa nga ankubira jukira Jeff Chiwa yampa omuyimbi teyajirako engeri gye ndikyali we yangaramu sigenda kuzza mu tiketi ya ndala kankuwa omuyimbi tiketi nze gye naaligiddemu tukibalansi ng'oli kyali wange okitegeera ne mugamba muganda wange neyanza Jeff ankubira ngamba ramu oli mubi nenkuwa omuyimbi wange kati omuyimbi bangamba poliisi emukutte nemubuuza omuyimbi gwe nagambye ngenda okubira Bridget Samuels mubuuzo waayo omuyimbi atewulwa ng'omanyi kye baakoze we bafuluma bwe bati nze bwe nagenda eno okubala singa sente ng'omanyi abayimbi omuyimbi agamba ayagala kunywa shisha ono omwana amugamba oba ayagala kunywa shisha tugende bamutadde mu taxi ne kabako ne kapale bagenda ku Hills wana Alubaraha Hills akabalako akakali waggulu kati wansi kubadda weekali batuuka wansi babounce abaliwo bantu siba balaba abagundi babagamba nti mwagala kugenda waggulu nti waggulu waggale because it was towards morning babagamba no more people going kati bano batekawo embeera kabako kapale biki olwokuba tuli baddugavu biki abalanga bayitawo okitegeera kubanga kala embwenjeru zaali ziyitawo bano babaganye mukwogera ebyo byonna kitala yali eyitawo poliisi eyitawo bawonsa bayimiriza buyimiriza ki poliisi ebagaba bano batyankalanya biki poliisi ng'ebakwata bakutte shiba visa eruwa bonna kati visa poliisi we yajja okukwata kapale yadduka misinde bakwatako kabako na shiba nono omuwala gwe bali naye kapale yalinnya taxi nga agamba wa taxi ntwala ku City Max kwe yasuze kati ebyo byonna babiŋŋambira wa ndi wano mu meeting kati Jeff amasimu ga kumukumu sibitegeera kati ngamba bano bane mumpe sente zange nve wano n'amayimbi poliisi ekoze eki ebakutte bintu binkyankalanyeko nina okutaasa omuyimbi mba sinavaawo Jeff naddamu n'akuba ne mugamba Jeff gye ŋŋenda kati nga njagala kugenda wa ndaba omuyimbi babatutte ku poliisi ki okitegeera kati ne baŋŋamba you know what kati tusobola kumaliriza because abayimbi ne bagamba bino byonna mwe mubireese sika temubiyingizaamu DJ Waswa lwaki temujjako percentage yammwe ne mumpa balance wange neŋŋenda ne kati tuzze wano ate katulinga abaddamu bye twayogeredda nanyiiga kati omusajja n'angamba oyo manager n'ayita accountant we n'amugamba camp bamuyita simanyi yali erinnya lye yali Samuel Bichi something dili awo n'amugamba now we have a problem here we cannot give this money out what you do keep this money in the safe enkya twesorting effena tujje nga tukkakkanye ne mugaa kikyoyogerako kati mba ngezaako okulemera okunfuna essente essimu eddamu enkubibwa Jeff ankubira angamba Ramu oliwo abayimbi bamupoliisi batwala ngamba why anve ku sente nsooke ngende ntaase ki abayimbi ngamba abasajja okay let's keep the money tomorrow what time nga bangamba nti enkya sawa 10 ez'olweggulo tube ffenna nga tuzze wano ne mbagamba naye kiki ekigaana lwaki Waswa ayingira mwene embeera Waswa yakoze mulimu ki ye yategese yataddemu sente mmeka mu kisho kati nga beegasse management ne Waswa baagala okutwala ki 5% Waswa atwale 5% nze bampe 20 nabo batwale 20% because bala ekivulu kikoze kikoze ate already and wizo teyakola shote yaliyo oba kitegeera engamba okay ngagamba ne Saturday abantu tebazze ba customer teyafunye bantu molokwa bayede balina okujja mu Shibaddi ne muganzi nabe nakubidde bagana okujja obuzibu bonna butandikiraawo mukeera kati okujja nkwata mba nfulumye hoteli nziruka ninye taxi nziruka ngate bankubira nti ate kapala atuuse wano ku hoteli ninga kapala zene ne bashiba nti nkubiro lyo mwala nga nti ate poliisi etutadde kati tuli mu taxi tukola ki tukomawo nali already ndi mu Dubai oba wa mu taxi ate kati nengamba wa taxi kyuko okole ki tuddeyo ku hoteli wali wenyini ku bbaala kuba City Max zerinaanyi ngenda okutuuka bwe nti nsanga kapala ali amubuuza banno baliwa nti poliisi foluze bikize ne Nyansa kati kumbe byonna ebigambo bino okudduka kwa kapali byonna babigambya ani Jeff
Shiba ajja zivuddeko kabako bagamba omuntu gwe twayambye ffe twakuyisiza ne ku nnyonyi byonna ku kisaawe ffe twabadde twakwogeredde n'emmotoka ffe twakujje emakindi okutwala ku kisaawe otuleka otya mu buzibu olutalo lwali awo nga nino sooka oluzikiza ng'amasimu jeefu gankubira nga alamusiriddamu neŋŋamba banenkoze nemuga Sheba kali kakkana mukwano munnange kakkana Kapale nga ye problem jukira Kapale ayogerera waggulu bano buzivuddeko abantu bakuŋŋaanya awo neŋŋamba nkoze ntya ngenda okuddamu okukkirira wansi nga bano ab'essente bagenze nasangamu bakkirina ne baŋŋamba bosi olode go neŋŋamba ne waswawo bonna nga bakoze eki bagenze waswa ayita genze ndowooza kubanga waliwo kapati kengenda okunyumizaawo kati nzikirira mukukkirira ndabe gundi nsanga ate DJ Waswa ne baani ng'ali ne bakapale Kapale akyankala n'agamba nze njagala na zange kati lwamu mpe zange anti ntandise onyumya agaboozi kyowayi n'abasajja tebannampa ssente biti Kapale tezivuddeeko nze mumpe ne ssente zange ngenda atya ku mu stage nga tebannampa ssente zange ensobi sigikolangako olwamu nakwesize biki muga Kapale teri agenda kuwa ssente kati ku show wano eggwa olutalo olwo oluli awo Kapale afuuse obuzibu eno Shiba afuuse obuzibu eno biki abaana baŋŋamba abaana bange abaaliwo baŋŋamba okimanyi Kapale okwekyanga Waswa yamutaddemu omuliro obwedda ali wali ne Waswa amuga nti olwa mutasasula bino byenjogera ku kamera omuntu yennyini amanyi lwaki sifunye ssente ate yadda ku bayimbi bendeese abagamba nti nze sisasula eŋŋamba ekiki ne baŋŋamba babaddaawo niwulaba omusajja avuddeko wayi neŋŋamba ekiki ne baŋŋamba Kapale naŋŋamba baŋŋambye gwe tosasula wambuleeta abayimbi tobasasula wano ze mpe zange njagala zange muganda wange olutalo lwali awo neŋŋamba mukama sente zo wazifuna sente saazifuna enkeera tewazifuna sente tuli mu 2022 yes okuva 2017 paka leero sente zo sizifunanga ez'ekivulu yensonga wadde ddira mwemu yensonga lwaki abantu babeerawo bagamba wuliriza ntuuka enkeera sawa 11 nali siina sente zisasula ruumu y'abayimbi okitegera sina kusasula balansi w'abayimbi nga byonna nali mbibalidde ku ssente omuntu wategeka ekivulu okimanyi otuuka okukola ekivulu ku lunaku olwennyini oba tosigazza ssente ng'obalaziriza ogenda okufuna omalirize by'otannasasula natuuka nga sina okumanya emboozi gy'onyumya waliwo omuntu yena agimanyiko bantu bangi abasinga bagimanyi lwakuba nze naganda kugenda mu kamera kwogera because agimanyi buli kimu bakimanyi kubanga mukama waabwe oli omuvubuka gwe baleeta jjukira yali patana nga tuli naye gayi yanyiiga okumanya yanyiiga nga sente ziganya ovaayo nga abayimbi balina okuddayo n'emmotoka gye twakimiramu abayimbi yagaana okubavuga naŋŋamba lwamu nze njagala sente zange saagala ebyo twabakimira mu gayi yalina escalade yagimpa yasimbula busimbuzi n'agenda nga muga abasajja tebatuwadde ssente baganye bawanvuya biki gayi naŋŋanze ebisaagala bimanyi n'avuga abayimbi nabaddiza okubatwalako airport nabaddizayo na mu taxi eyo takisi ennene naye nga byonna biva ku ki biva ku DJ Waswa kyekikumisa ssente zo ntuuka sawa 11 nkuba essimu ng'omusajja akwata essimu maneja w'ebbaala 12 takwata ndi ku hoteeri n'abayimbi enjala ebaluma siina ssente nina omuntu gwe nakubiraawo essimu nandeteewo ddira mu 10 ne basooka nfunaawo ebyokulya kati ng'ate nina okubasasulira nayiti eyo esembayo okitegeera because baperforminga Sunday kati nga balina okwebaka Monday kuli ku Tuesday morning balina okugenda kati nga nina okusasula Monday kati hotel kye yakola ya locking rooms because nesi nasasula olunaku olusi kabaka agenda okugenda ku luggi bw'ate oteekako kaadi nga luggula alla Shiba ateekako kaadi nga ate waggula ne banga Ramu ate kati otukoze biki bino naye nga bonna bwengezako bannyonnyola nti bannange ze ssente nange sinnazifuna zikyali eyo mu kibasement mu ekyo kikirabu teri ayinza kukikkiriza okuleka bano abaali bakitegeddeko jukira lwe ebintu byotasobola kuyingiza mu bayimbi bannyonnyola nnyo okitegeera womuleese kukola bizinensi yamaze okuyimbira paati ye bewedde neŋŋamba nkoze ntya saawa emu nkubira omusajja takwata ez'ekiro saawa 2 omusajja takwata saawa 3 maneja takwata saawa 4 omusajja takwata saawa 5 omusajja takwata neŋŋamba bano baagala kunziba kati neneevamu neŋŋamba manyi kankubire Waswa nkubira Waswa essimu Waswa agikwata muga Waswa saagala buzanyo bwe muzannya
mbadde nsaba okubire mukamaawo mumpe ssente zange because nina okusasula abayimbi nina okusasula hoteri. Waso nangamba kyogamba omusajja tanajja neyefuula atakimanyiiko. Ne mugamba Waswa naawe amazima ogamanyi tebanampa ssente because sebampadde ssente ezo because wabiyingiddemu. Oyagala okutwala ssente zotakoze ki zotakoleredde. Otusaba otya munno 5% ku kivulu kyotataddemu wadde olugalo. Angamba kamukubire addamu teyankubira muddamu mukubira ngamba nange mukubira takwata simanyi naye kanzijaawo nenga ate akola naye oli mukama we ne Saturday ya Dakera yagenda n'akola ne Lady and Wizo baddamu ne bamutegeka tafa anyigira wuliriza omusajja akwata essimu sawa 6 ogw'ekiro ayogera yina ngali mutulo hello salamu alaikum mugamba my friend sagala kunsalamuza njagala ssente zange nambuuza accountant anajja nemubuuza ate obuuza nze accountant wo nemuga kazannyo ki kemuzannya wano wagenza ogambye by 5 okuva ssaawa 11 wano ate ombuuza accountant wo mbuze ngende mu balanka ebiro ba accountant tanajja nangamba okay I come omusajja atuuka ku bbala saa 7 gwa kiro ngenda mu ofiisi ye ne Waswa yali atuuse mugamba kati ekiriwo mpa ssente ambuuza accountant nimugamba musajja gwe what is wrong with you nze ndi promoter nategetse ekivulu ewuwo njagala ssente ne ngamba Waswa ng'alya ne mugamba Waswa talk to your boss I need my money gaya antadde ku pressure patana wange ng'alwamu nze njagala ssente zange omusajja ngamba kankubire ani mbwakubira oyani accountant akuba accountant boogera mu Luwarabu nemugamba my friend I don't understand oba mwogera biki nze njagala ssente omanyi gayi weyamamala okwogera mu Luwarabu gayi n'amuzza mu Luzungu gayi n'agamba mbuye accountant kino kyenjogera ndi ku kamera accountant yagamba ku simu mbwe yakutte ssente n'azikima n'azitwala mu ddwaliro ne bamulongoosa era ali waka bamulongooseza yakozeseza ssente ezabaddewo ne bamulongoosa. Zaka bino byenkugamba nanyiga paka leero Waswa alyawo accountant ayogera ku simu agamba I used the money which you guys made in the concert jatamanyiko for my operation in the hospital era ndi wange sawa zino ndi wange Shalija bansaze bankoze operation ekyo yakyogera bwati nenkubira David nemunga David nangala muzisagala kuwulira anything njagala sente zange nenga Waswa kiki kino kati Waswa natandika okuba ate kati boss how do you do that this is a promoter he has to pay bichi yefuda atali kusaidia ki nengo muzanyo gwali nti bali bamanye kigenda mu maaso zaako okuva ku olwo sifunanga sente gayi yanchawa gwe twakola naye kivulu ochegera kubanga twabanja sente almost omwaka uliriza batafu twali nabo mweyo nembeera Kapale atandika okunku kubanga jukira Kapale yali abanja kakadde sente ziwedde omuntu gwenda kubira simu yaleta yasoko kunetereza emmere ze nalisa abayimbi nziramu mwegayira mugandetera nyambo nfulire 10,000 andetera 2,000 room zaabwe zonna room 3 wenazisasula nga nkozesa kudya mu 1,600 ngasigaza nusu ebi Kapale yansabula tewali kitali ku YouTube abantu bafani banguso ogenda ku YouTube ne babira abasinga abali Dubai nabatali Dubai Kapale yanvuma Kapale tiyamanya ko kilabu eri je nali nkoleramu neba nobe nnyini abamugambe biga batuka no muga nti nakabala kakoleramu mbukatono abantu bazinira mu mpalo because Kapale tiyagenda ko muzefa bajjo already share once okitegera but people okunyonona bamugamba buli kimu nti alina akabala mbu bazinira mu mpalo mbu mumusoka ne muzina bamu ne mufuluma aba ne mumala okusaba ne mu my dear ne because of what because of one guy ebyo byonna bituko because of one guy DJ Waswa so awo bovira okwawukagana ne DJ Waswa nagamba siriddayo ate nga nkyogera ku kamera siriddayo kukolagana na musajja oyo because yali akimanyi
amanyi wa promoter akimanyi sente omuntu w'obozijja mu bulugubi yalina right egamba bakamabe nze natuuka n'ekiseera ne mugamba kale waswa munsinze mutwale 25% mumpe balance tezivangayo paka leero tewali yali atuwadde wadde olwataano twabanja sente ne tunoonya ne kati Zaka mpulira okusubira njogera ebintu ebyo kubanga biretera ebimu kati breaking DJ Ram. So ensonga lwaki DJ Ram yayawuka oba takwatagane DJ Waswa fena tusajiwulirira wano yali sheeyo. Simanyi tafagamba takwagalira ddala simanyi oba kyava nakyo awo wabatanjagala nange simwagala because tandiisa okitegera aba abaana bali kusaidia yaffe kuba be baleeta oli Guy yanyiga to the extent mukubire essimu munnyonnyola bino byonna yali waawo najja nanga Ramos sagala wuli kigambo neki oyo Waswa akwate sente za fazituwa yenga amanyi agamba Waswa yalina sente zaffe balidde sente zaffe bagala zibba nengamba Waswa kale ntukiriza sebo munnange mwe bakabaka bakuno mwe bakingi bakuno kwata diramu mukwate 25% mugitwale mutuwe zisigaddewo munnayi tugabane ezo tumanye nti kale sente bazituma omusajja na katitaafu atandikirawo okulagana ne DJ Waswa awo wennyini mu incident ya Kapale eyo yennyini wiiki eyo yennyini kubanga nze kyampitirirako Kapale yankuba mawulire gankuba amawulire ge Kampala nga gankubira nkole interview but I could not say anything nga mpuliro ekinugu ku mutima neŋŋamba omanyi abantu okukuba duka nalina akatandika butanti sinezimba ne banteekako bwendi omuyaaye ndi mufere sisasula bayimbi sikola ebibi byonna ne babinteekako nga teri promoter yena teri muyimbi gonza kubira kubanga Kapale videos yakola nga ne waba muyimbi kite wali atajiraba nga wokubira omuyimbi yena n'omugadijira maga era byampa obuzibu okuddamu okukonvinsinga abantu nti Ramu wakutwala Dubai osobola okukola naye nakuwa bulungi sente zoba biki because of the videos zayo none erinnya lyange kyennakola sente nga zigaanye nengamba omanyi nyinza okufiira Dubai kuba amawulire gankuba bankuba muzi group ezo naye nga bankuba abo abaana tewali n'omu yavaayo kwogera mazima bali bagamanyi sitaafu si santo saaba nabakuwadde ampolereza nze nabeera nga tewali yampolereza okuleka ono Guy Patana yenga ngamba Ramos ekitufu nkimanya abasajja baagala tubba ne tulina okulwana ne tugenda ku poliisi ne tukola kubanga twagala ogenderawo omusajja n'agamba no I'm going to sort it out kakati nga bali mu pulaani kuzza mu show ya Red and Weasel olugambo ndufuna nti zino sente bazikwata baziteeke mu show ya Red and Weasel zizaale ozimala ozaala oba tusasulwe show ya Red and Weasel abatula babujijjukira eyaddako eyo temwali wadde tebakola shot abantu tebayingira byali tubonga naawe okitegeera nze kyenakola pressure ng'ensusseeko awo nina omuntu wange yaŋŋamba omanyi Ramu sooka okwate ticket sooka ogende Kampala era show ya Radio and Weasel egenda okubeera wano nze nga siri wano amawulire gankuba Kapale ne mukubira essimu nga ndi bubi buli lunaku nga nkuba ku mawulire ne muga Kapale njija Uganda ngenda kumiitinga nkuwe ssente zo nkooye ne mugamba ngenda kutuuka ne muweereza ne tiketi yange ne muga Kapale nfunye tiketi njija Kampala wentuuka e Kampala ngenda kuwa ssente zo si mitwalo nkaaga wentuuka e Kampala waliwo kyali wange muvubuka bamuta Jibril DJ Ram lindako musajja Jibril wangamba Ram Jibril muwonge oyo amumanyi Jibril yakima ku airport nangamba Ram ku bizibu byoyiseemu Kapale yeetaaga kuba bukubi ne mugasobola kuba Kapale yakoze kyawulya kyawugala okunzitira erinnya naye nga amazima agamanyi akimanyi sente basajja banziba sente naye yeegassa ate kati alinga asayidinze ne bali okitegeera balinga be bamuwa ebigambo yogera kino mukube kino okitegeera ne ngamba okay no problem ne mugamba nedda ngenda muwa sente Jibril nangamba kuti nangamba nti akukuba onazimu agenda ku live agamba abantu bonna be yakonoonye nti ozimuwadde ne mugamba no problem ne tugenda Makindi tutuuka Makindi ku bagiyita Makindi house awo nkubira Kapale ne muga Kapale wadde ogamba situuka Uganda kati siri Uganda jangu Kapala jjaawo twalina Jibril
Jibu nangamba naye omusajja ono yakwononedde erinnya. Ku ssente z'abanja soko muweke emitwalo 2 adde akole live agamba abantu nti omusajja azze era biki ampadde ssente zange biki kapale nga nkwata emitwalo aga nga ngamuwa ku Makindi House yajjira yalina avuga Subaru we yadda mu Subaru ye yaddamu kukola video enkuba agenda kyokka nga muwadde n'emitwalo aga nemuga kapale ngenda kuyita nakatuuka ngenda kuyita wano nga nfunye ssente wano nkuwa emitwalo emirala aga ana ssente zo ziggweyo tuba tuli awo nga bagamba mugende ku live kapale kyampukola nengamba agene nemubuuza kapale ofaaki kati kapale nga byayogera byonna alaga byonna bwina amujja Dubai okitegeera buli kyankuba nengamba endongo bweti bwetambudde nembeera e Kampala nempumula night nenziyimiriza nali nkuba Sunday nights ewali ku Zefa nesooka nziyimiriza nenkomawo after ngenda okudda ebya night lyabano butakola Red and Weasel biki byonna byansanga Uganda nange naliyo nga bangamba waayo abasajja tebafunye wadde omuntu nga bye bisagala kumanyaze jagala sente we nakomawo wano twata nenkubira oli patana wange nangamba waayo abaana nange banneyawulako nowemba kubira kati ate bazeewaani bali wamuwaswa owulira awo nengamba bano abaana first of all sinze nabakubira be bankubira nga bannoonya kati mwene embeera instead of kubeerawo baali baddewo noono kyali waabwe okitegeera bamulaga nti baswitchinze ku bigambo ebikubibwa bankubi media kati nze ndi mubi oli ne badde woli okitegeera zi Saturday night biki okitegeera ne badde woli kubanga oli yali alangate Red and Weasel kati ngati balina okubeera ennyeri ne bakola eri shonege ebyage eva mu sheyo sheganye biki wenkoma we Dubai nkubira pata na mugambo manyi tugende tubanje sente tugenda kubbala tutuba kubbala abasajja bagamba ate sente twade tusubira sifuna sente musimanyi mukine ekivulu ate ekivulu nakyo tetwafunye wadde abantu ate simanyi twa investinga sente kati nemba ngamba muba mwa investinga sente ne muzi wawaso aziteke mu Red and Weasel ebisagala kumanya twagala sente na tunoonya paka gye basula netugenda no yo guide awo nga tutambula naye twagenda paka ku police tugenda ku police okufuna empapula biki okudda ku bbala nga ne bbala baasenguse nga kirabu yaggalawo tokyalina ngeri gyoyinza kuzibanje bbala teriyo tuka ku hoteli nge tugamba nti abo balemeddwa okusasula ennaku zo zonna tebalina bizinesi bafulumye kirabu ne bagiggala wenjogerera ndoza okuva ku olwo eyo kirabu teddanga mundoza kuggulawo because n'obuuza omuntu eyo kirabu teddangamu kuggulawo ne tugenda emakindi ne tugenda shalija gye basula twabanja abasajja sente sizifunanga paka kati okay story ye mpamvu naye mbadde njagala tugende fast forward kakati waliwo story ezibadde ziyitamu nga zigamba bwe yayawukagana ndowooza ne Nancy babi natandika okukola naawe awo kuba babi atandika okukola naawe ng'ofunye ebbala ndowooza okumya okuva e Kampala kati awo tulaba muyingiramu ebikono bya nights ategeka night mbu n'omukuba then njagala yogereko ne ku show ya Bobby Wine naye waliwo Rakase yaliwo tuwunzike kati tugoli almost katutegedde ensonga lwaki kati kiri bwe kiti nze lwango ya Zefa webaawaawo nempulya nga sitaswana kudda ku Zefa kubanga ne management ya Zefa yanyiigira okuba natwala ekivvulu nenkiteeka eri wansi ng'ate nabo baali bamaze bamanyi bagenda kukola seero nga bateesezza tujja kujjamu atirisita obutebe abantu bajja kujjamu biki kitegeera ne kibaluma kakati ebyo biseera wenkubira Republic mu ebbala ya Republic Waswa yayawukana ne mukyala we bayawukana ebyabwe byesimanyi mukyala we ne sister we ne babanga ndoza tebakyakisobola kugenda wa ku bbaala eyo nga era mbalaba kupostinga babiri mabaala malala kati mbandi Uganda nagezaako naina communication nani ne Bobby it was through Facebook yambuuza hi DJ Ram, how are you in Dubai? Ne mugamba siri Dubai, ne muganda Uganda, nangamba there some people abadde banoonye namba yo simanyi bakufunye, ne mugamba ogamba bana aba club, nangamba those our friends biki juka bakolerayo ko so bamanyi Bobby bamanyi ne Nancy okitegeera kati baba contactinga nga babagamba tunoonya oli DJ kati ono kwe kujja ampereze message ne mugamba bampereza message ne bagamba ni Uganda but nja kujja before Eid
nangamba okay so are you planning to open up that club nemugamba bwe bana abajimpadde nja jigulawo nangamba ayu okola ne bani kati bichi nenjogera nayawo netufuna mu meeting naye nga sinagenda ku meeting ati bali abasajja bwe nayogera mu ne babbi nendaba ne mubulya byenjagala